Amangu dalanga Robert Kyagulanyi Bobby Wine yakwolekera mu ggwanga eriya America enonga ye wabadde NOP Convention 2024 mu kibuga ekimanyikiddwa nga Chicago. Yino alipoota eya UN efulumye etadde obunkenke ku gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Alipoota eno erimu amawanga 18 agongedde okuddukamu abantu mu mwaka ogwo gwa 2023 gwe tukubye omugongo. Ebyaba commissioner ba parliament nabyo mbikuleetedde. High Court mu kibuga Kampala evuddeyo ne rulinga bavunaaniddwa oba bejeredde birina mu bujjuvu. Naye binagwera wa abaalumbye Robert Kyagulanyi Bobby Wine ku diguri ye bagudde ku kyokya. Birina mu katambi mbikuleetedde. Kantandike n'okutumirako yonna gy'ompulirira. Webala okubeera nga weekuumidde ku mukutu. Rugaba yebala akumpeeredde obulamu n'otuka olwaleero ng'olyomukw aba batemye obukofu. Abafiiriddwa abantu bamwe Omukama Katonda yeyongere okubatuwera ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde yeyongere okubagumya. Olunaku lw'enkya lubeere yadde yaddeko. Nange neegolodde bwa ntogo anti obwemmuli buffe ennyingo. Ndukuviire ku ntono nkunnyonnyole biki ebiri mu ggwanga lino erya Uganda. Wabula nga tetunnaba kubeera nga tweyongerayo, njagala okugamba nti amawulire agaakagwawo waliwo meeting y'amagye etudde wakati w'eggye erya Rwanda n'eggye erya Uganda. Bogedde ku ki era biki bye bali mu kumulungulako? Bikwatagana ku M23 oba bikwatagana ku kwongera kwegumya mu ggwanga lino erya Uganda? Oba bikwatagana n'enteekateeka gye bali mu kuluka ey'okulaba nti bakwata Bobby Wine okumuggalira emabega w'emitayimbwa nga bamujweteekako ogw'obutujju? Kijjidde mukadde ng'ebbaluwa ya UPDF ebadde yakafuluma. Bino n'ebirala ngenda bikuleetera mu vidiyo eddako. Njagadde kubeera nga nkuwa highlight, olindirire biki bye nnaakuwa ebikwatagana ku mawulire ago. Tutandikiddewo n'ebyaba komishona mu parliament. Olunaku olwaleero kooti enkulu mu Kampala bagiyite High Court evuddeyo ne rulinga ku muwendo ogwatwalibwa bakomishona ba parliament nga mwe mwali ne LOP mu budde obwo amanyikiddwa nga Mpuuga. Bano ebbanga lyekulungudde nga bannayuganda bongera okulaga obutali bumativu ku kawumbi akamu oboolyawo n'okudda waggulu ke baagabana ababiri oba omu ku bo n'atwala 5 ate abalala ne batwala 44 million. Omuwendo guno ababaka ba paalamenti baakuŋŋaanya emikono era nga giweredde ddala 189 nga girina okubeera nga gireeta censure motion ku floor ya paalament. Ababaka bano babeere nga bagobwa mu butongole oba badde ku bbali. Naye nga tebannabana kubeera nga motion yene ereetebwa ku floor ya paalament newankubadde ng'ebadde yatwaliddwa ewa clerk ng'omukyala Anita Among tannaba kubeera ng'agiteekako omukono. Tetumanyi ani yawawaabira ani kubanga gwe twali tumanyi yali malemabirizimu n'amateeka ye yali atutteyo okuwaaba kwe eri kkooti. Wabula tetumanyi ku mulundi guno ani yawaabidde era ani yawanguddwa. Abakomishona bano kooti evuddeyo ne rulinga nti omuwendo gwe baafuna ogw'akawumbi akalamba n'okudda waggulu baagufuna mu mateeka era mbu paalamenti ye ya approvinga omuwendo guno okubeera ng'ate bagufuna. Tetumanyi wa we baayitidde, tetumanyi kanyomero ki mwe baayitidde, tetumanyi kawaayiro ki kooti kweyimiridde. Naye nga olwaleero we bukeeredde njagala okugamba muganda wange nga kooti giyite High Court mu Kampala evuddeyo ne rulinga n'egamba nti abakulu bano omuwendo gwe baafuna baagufuna mbu mu mateeka. Kooti eno ebaddemu omukulu amanyikiddwa nga munnamateeka Karekona era nga judge yaguwomyemu omutwe. Avuddeyo n'agamba nti nga 6 May ow'omwaka ogwa 2022 bakomishona ba parliament kooti ya parliament yatuula n'egamba nti baweebwe award ya 5 million 44
era parliament mbu ne approvinga omuwendo guno era nga bayimirira kuteeka erya public finance management act mu mwaka gwa 2022 bagabira ba commissioner bano omukulu ono Karekona ayongeddekera na gamanti agenda kubera nga akunya court parliament clerk aberenga ate annyonnyola lwaki parliament yategeera ku muwendo guno atenga byali bitekeddwa mu kiwandiiko ne mu bill emanyikiddwa nga appropriation bill eyafuluma mu mwaka ogwo ogwa 2022 tujjukira bulungi nnyo nti waliwo ekiwandiiko ekyafuluma okuva mu parliament yemu nga kyogera obanga kiraga emiwendo egitotolinga up ku miliyoni 40 era nga givaamu toto yakawumbikamu ne miliyoni 2 omuwendo ogwali gutataalinga n'ogwo ogwali gugabiddwa ogwakawumbi akamu ne miliyoni 7 bakomishona bana ba parliament gwe baagabana kino nno kyaleetawo obunkenke wakati mu babaka ba parliament era nga bakulembera omubaka Theodore Werwemiyaga batandika okukuŋŋaanya emikono egigoba bakomishona bano aba parliament era nga ne motion ebadde etuukiddwako ng'ebula ennaku 5 okubeera ng'ereetebwa ku floor ya parliament then kooti gye tutamanyi ani yawawaabirayo gye tutamanyi ani yakiwoomamu omutwe kwe kuvaayo ne rulinga negamba nti bano nedda omuwendo baagufuna mu mateeka era tebavunaanibwa nabagamba kooti ye Uganda agirulinga oba agirimu emabega mwenna mummanyi bulungi era bwe mulaba ebintu nga bino nga bijja mu ngeri bweti temulina kwewuunya yadde okutya ffe tubalinde engeri gye kiri nti kooti eyamwamitibwa abulu eganye okurulinga obulungi tugirekere kooti y'abantu eramule tetugenda kuganya kubbibwanga bwetuti and people go away with it abantu bamalengo okutunyagulula bagendenga bayinaayina bagendenga bakuba embuutu bagendenga bajaganya eyo tegenda kubeera mmanya ya nkoko mu ggwanga lino Uganda era kijjidde mu budde ng'olunaku lwe lumu olwaleero omukyala Anita Annette Among yakataaka kambwe n'agamba nti buli muntu yenna yateeka omukono ku kiwandiiko ekigoba bakomishona ba parliament aggibwe mu gurupu ey'oku mutimbagano eya parliament kakati awo ne twewuunya ddala biruubirirwa ki era bigendererwa ki omukyala ono by'ayina okubeera ng'akola ekintu ng'ekyo ebyo nno mbitadde buterevu njolekedde tujja kweyongera okulambulula n'okumanya wa gye bigenda okuggwera ng'omuntu ŋŋamba nti bongedde okutulaga nti judgment ya kooti mu Uganda mu butuufu ebeera emirundi mingi in favor of the government of Uganda era baba kubeera nga gubakka mu vi parliament automatically ebadde egenda kuyiwa obuyinja bwayo ky'ova olabanga byonna byonna ebikoleddwa bikoleddwa kuuma na kuprotectinga linnya lya parliament newankubadde ng'ebyaddala parliament ya Uganda nvundu nnyo ebitagambika bwe kituuka ku kugabana n'okutyoboolako n'okudiibuuda omuwendo gwali junye bannayuganda abangi ogudaivatingiddwa ne guweebwa abantu kinnoomu kubanga mwami tibwabulwa abayagala abantu bano babeere nga bakolera mu nkwawa babeere nga bakolera ku biragiro bye babeere nga bakolera ku ntoli oba oliawo n'okubeera ng'ebiragiro bye bibateeka mu nkola ku floor ya parliament n'olwekyo gw'abadde akyakaabanga palamenti gy'otunuulidde okuyamba njagala okubeera nga nkakutema era nga nkugamba nti byonna by'obadde oyina ne hope gy'obadde oyina mu palamenti munywanyi wange naawe muganda wange gijjeeyo kwa palamenti mutegedde nti ne bakomishona ne mu kiwandiiko kyennyini ekyafuluma ne Attorney General n'atuuka okubeera ng'avaayo n'ajulira olwaleero judgment efulumye eraga nti byonna ebyababaka ba palamenti ebibadde bibungeeta ebigambo ebibadde bifuluma kooti ebijabuludde kooti etulaga nti boboka bakomishona abana n'ababaka abalala be bategeevu bano abaateeka emikono ku motion eraga nti bo tebategeererako ddala era ne be baateekako omukono tebyayina mutwe na magulu era mbu ne mu palamenti tebaalimu awo nno kyongera okulaga nti ddala eggwanga lino Uganda terigenda kutereera mpaka nga tufunye ku gavumenti endala.
Butuba nganobu bi obwe yoleka in broad daylight. Obwa kule bwa mubiri abiri mwebiri. Obu prevailing de mubiri abiri mwena. Ngate wali ya dechuwa ndike chila ganti dalo muendo guno guaita mu parliament. Nganaba baka baga ambate bagu ulilakonga guogeru wako. Muappropriation biru jebogerako. Ngakoti olwalere vayo neeramula ne government. Mpuga neba nebe batufu. Then, tuino kwe unyenyo. Eranga chitu yambe kono kwe ruanako okuva mumbere fananako ngenu. Natenga tuchi alikuwebio. Lulu no olukalala oluwama wanga kuminana. Agavude mwa abantu abangi mu mwaka gwa 2023. Olukalala luno olukubye mwa mitibo haburwa enchukwe. Amwa ripota efulumye eya UN Population Prospect 2023 yeyongedde okulambulula n'okulaga abantu abavudde mawanga nga nebibaletera okudduka UN ebitaddewo. Alipote ne ya UN ne Uganda etereddwamu nkiddamu. Mu alipote ne ya UN ne Uganda etereddwamu. Eranga mukubera nti Uganda etereddwamu alipote eneraga nti abantu abawererako ddala emitwalo 12 mukakaaga be bafulumye eggwanga lino erya Uganda mu mwaka ogwo gwa 2023. Biki ebibafulumya eggwanga Uganda oba ebifulumya abantu okuva mawanga gane 18 agatereddwa ku lukalala? Bangladesh yemu ku mawanga agaliko, China yemu ku mawanga agaliko, na mawanga malala manji nyo ngabwo galaba awo kulukalala. Nenja gala tunulire nyo egwanga lino erya Uganda. Buli wotuvayo ne tugamba nti egwanga lirimu embere etali nnungi, abakulu mu government bakanyagamba kimu nti tetwagala gwanga lyaffe era tulyogerera mafukule ebweru walyo. Alipota ya UN yenu eyongedde okulambulula n'okulaga nti bulijjo bye tuogera tebibaddenga bya mu nkubo oba byanjwanjwa. Gabaddenga mawulira matufu okuviira ddala kwebyo ebibaddenga bikolebwa. Amawanga gano nga tetunnabatunuulira Uganda yokka, ebimu ku bintu ebireetedde abantu okugaddukamu ye ekonome oba ebyenfuna byago okubeera nga bigootaanye. Ekyokubiri bye byokwerinda okubeera nga nabyo bigootaanye. Ekirala bye byokubeera nti amawanga gano gajjuddemu entalo, obukuubagano n'okulwanagana. Era nga ne Uganda kugambye nti emitwalo 12 mukakaaga egy'abantu gye kigambibwa okubeera nti gyafuluma eggwanga Uganda mu mwaka ogwo ogwa 2022 mpaka omwaka ogwa 2023. Kubanga alipoota eno ekolebwa buli mwaka ekitongole kino ekya UN. Era nga ebalirira abantu abafulumye buli ggwanga. Njagala okwogera kati nti ebikolobero byonna ebibadde bikolebwa mu ggwanga lino Uganda, amawanga ge Bulaya kakati wetuogerera gabimanyiko bulungi nnyo. Era gamanyi bulungi nnyo nti mu ggwanga Uganda mulimu embeera etuteekeddwako. Era gamanyi bulungi nnyo nti gavumenti ya kuno ebadde janga ekola ebintu oboolyawo ebitatuukanye na mutindo kufevaringa bantu kujja mu ggwanga lino Uganda. Mu alipoota eno efulumye amawanga mangi nga Bangladesh, amawanga nga China, nga byonna ebiga affectinga kumpi bye bimu ebya affectinga n'amawanga amalala bwe butabaamu na butebenkevu, okubeera n'okutyoboola kw'eddembe ly'obuntu, okubeera mu bwannakyemalira, okubeera ne ekonome egudde, okuduumulwa kw'empiiya okw'emiwendo gy'ebintu ebyenjawulo ebitundibwa n'ebigulibwa. Bino byonna bye bireetedde abantu okuwaŋŋanguka okuva mu mawanga ago. Era ng'alipoota ya UN eno eraga nti abantu abafulumye mu mawanga gano bafulumye ne boolekera mu mawanga agali mu Europe, ne bafuluma ne boolekera mu mawanga nga Amerika, ne boolekera mu mawanga nga UK. Era ng'eno gye bagenda okunoonya ekigulira magala eddiba n'okubeera nga bafuna betterment ey'obulamu bwabwe. Uganda kugambye yemu kwaga mawanga emanyikiddwa obulungi mu alipoota yafuluma mwaka oguwedde nti ekwata ekimu ku bifo eby'okumwanjo mu kutyoboolwa kw'eddembe ly'obuntu, mu kujjayo eryanyi okuliteeka ku bantu naddala bannayuganda, abantu aba bulijjo,
atenge lyanyi lino libatekebwako abakwata mmundu obabe bitongole ebyokwerinda kwegambo mulimu gwabwe bagukola kifula nnenge mu kifo ky'okuuma banna Uganda n'ebyabwe ate bafuba okulaba nti bakola omulimu ogwo kifula nnenge ekiwamba abantu ettemu eriyitiridde entalo obulumbaganyo obw'obutujju n'obuyekera nabagamba nti buli muwulira alipoota ng'efulumya okuva mu bitongole ebyokwerinda wano nti waliwo obuyekera n'obutujju eyebeera credit eri abo ababa boogedde nti Uganda teriimu butebenkevu wabula mwami Tibuhaburwa yakikola naddala mu budde nga Kyagulanyi agenda otambula ng'amanyi nti nno bw'anaagaana Bobi Wine otambula eggwanga lyoba gavumenti ye egenda kubeera nga yeeyongera okwekuumirawo kuba Kyagulanyi buli watambula yeeyongera okubunya enjiri ey'ebikolobero ebikolebwa ku bannayuganda kakati ne UN alipoota yaayo etadde gavumenti eno ku bunkenke kubanga evuddeyo n'erambulula nti abantu 12,126 mu mwaka ogwa 2023 be bavudde mu Uganda nga bana bamboolekedde mu ddungu erya UAE abalala ne boolekera mu mawanga agatwetoolodde abalala ne boolekera mu Europe abalala ne boolekera mawanga nga Amerika okunoonya ekigulira magala eddiba n'okubeera nga beewala ebinaddirira eggwanga lino mu mbeera gye ririmu ey'obutabanguko politikale ekonomikale financiale ne mu bintu ebirala byonna eggwanga Uganda njagala okukyogera kati nti ddyo liri down nate eyo nvuddeyo UN alipoota ngitadde njolekedde kuba abadde balumbye Robert Kyagulanyi Bobi Wine bano bagudde ku kyokya wuuno munnankyukakyuka abambalidde muyina mu katambi era ngenda kubeera ng'ate mukuwa njagala tubeere nga tugenda mu katambi kano kugambye ebintu bino tubijabula mpola mpola tubijabula mpola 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 ate tubeere nga tubijjako omukono akatambi kano nkwegayiridde kamaleeko obeere nga obaako ky'ofunamu tuddiŋŋane mweddako nga bulijjo Sheikh Ashraf gwe tutambudde naye munoonyeeko gwe we nayina embeeramu eyita etali nnungi akulombere dduwa buli kimu kijja fuuka malidaadi tuddiŋŋane mweddako kambalekere bino abankumi. Greetings. I hope everybody is doing okay. Now, this is a quick one. Tugenda kurawo nnyo. This is going to be edutainment. Strictly edutainment. Abazungu bayina enjogere gamba. And history repeats itself. But lately, waliwo opposing enjogere eyo. Nga bagamba. History never repeats itself. But rather, fools who repeat the mistakes their fell fools did in the past do make history repeat itself. Ekivunulwa nti abazungu banjine enjogere gamba nti ebyafaayo byeddingana naye ennaku zino waliwo opposing enjogere yo nga bagamba nti ebyafaayo tebyeddingana wabula abagwagwa abakola ensobi bagwagwa bannaabwe ze baakola mu byayita be baleetera ebyafaayo okuddingana oba okweddingana njagala tugende mpolo ntegeere kati kiriziganya nange nti olutalo lwa Museveni lwali lwakolera mu Western Uganda jjukira eyo gye baafubutuka ne kagulupu ak'abantu abatono okulwanyisa Obote bwe bategeera nti olutalo lwakona baalina okuyiya plan okulaba batya bwe balisembeza olwo olutalo within Buganda wadde nga Buganda yeyali senta ya buli kimu era nga ne bwana Obote wasinga okampinga Museveni yakitegeera nti abantu ba Buganda bali desperate for something. He knew that we were desperate. Into our grandparents were desperate for something. So, yatapinga mu desperate yaffe okutukozesa okulwana olutalo. Njagala tugende mpola ontegeere. Bwamala okukitegeera nti twalina kye tusinga okwetaaga. Nga mwekyo twali twetaaga obwakabaka bwaffe bukomewo. Nga si kyokka. Twali tunyigirizibwamukko ak'ensoso. Ekyo bwakitegeera. Olutalo alusembeza okumpi naffe. Era n'atusuubiza bingi. Era mujja kukkiriziganya nange nti Museveni ng'ali e Nairobi mu Peace Talks ne Tito Okello Lutwa kiteeberezebwa era kyogerebwa okusinziira ku Nadduli nti Prince Ronald Muwenda Mutebi kabaka waffe ow'olunaku olwaleero yakukusibwa okuva e Nairobi okuva e London n'ayita e Nairobi n'ekigali n'agenda direct mu Luwero Triangle nga mwekyo Museveni yamuyita amuyambeko okukunganya obuwagizi amuyambeko okukunga abaana ba Buganda okwetaba mu lutalo luno lwansonga yali asuubiza nti agenda kukomyawo obwakabaka njagala tugende mpola byonna nga biwedde njagala okkirize nange nti obwakabaka bwa Buganda as of now bwali betrayed
nze bwentyo bwengendo okukyogera. These are my words. Tukirize tugane abantu ba Buganda ku era ya Museveni babadde so betrayed. Lwansonga bebasinga okukola ekisinga ng'era abantu abasinga okufa hundreds of thousands bava mu region eya Buganda. Era abaana ba Buganda bebasinga okukozesebwa, bebawangayo bannaabwe, bebaloopanga bannaabwe. Fenanga tujja kukkiriza nti abantu ba Buganda bakozesebwa okuleeta gavumenti eno eri mu bukulembeze. Njagala nkulaga ebyafaayo webeddinganira era we tugenda okutresingira abasiru abafaananako abasiru b'ebiseera ebyayita. I'm very sorry, eno video ngenda kubeera point blank, wekinyize. Ah, ononsonyiwa neeta onsonyiwa. Wakati ng'ono omusajja yategeera obunafu bwaffe oba obunafu bwabajjajjaffe n'abakozesa. Wenjogerera in the 21st century nga kiteeberezebwa nti abaana ba central abamu kummwe musomye n'okusoma ne mugraduatinga abamu mubugumizibwako, you are in the center of development. Enkulaakulana si ya mu bintu byokka eri mu kitundu kyammwe, nga muli babugumyeko olunaku olwaleero, nga mufunyeyo omukisa gumu bwe guti. Kine kintu saagala kisaundinge tribal, but I want to be point blank. Mu abaana ba Buganda mutegeere bye njogerako. Nga mufunyeyo omukisa gumu bwe guti, history in the making, nga walabiseeyo omwana owenda ya Nakalema oba owenda ya Nakalama, omwana owa Kintu ngali ku prime ye, ng'akyasobola bulungi n'okuteeka region yammwe on the forefront. Njagala wetegereze, be it on the internet, be it on the ground, abantu abasinga okumulwana. Mention the names ez'abantu abasinga okulwana omwana owawano, ng'ekisinga okukwasa ennaku as of now nti n'abantu abafubutuka mu bwakabaka bwa Buganda batandise okulwana omwana owaabwe. I'm talking about history in the making. Ojja kunsonyiwa so point blank. Bantu mwe muyinza okuba muli keddogo, kanjogere openly. Bantu mwe muli keddogo nga we munenya bajjajjammwe okubanga eno gavumenti yabakozesa. Neetuuka ekiseera ng'olunaku olwaleero abasinga kummwe mu bakitammwe gye bali mukyali kwa 2-3 puloti mwadda kwana ku 6-7 sinti Justin nkulaakulana ni abasinga kummwe mwayavuwala buli kimu mwakitunda. Njogera ku bantu ba Buganda abaali abagagga ate nga mwenna mwekimanyi nti abantu abatukulembera majority eyabonna abaali mu central bali bazze kukola. That's the reality. Waddenga emirembe gikyuka, bantu mwe mwali betrayed. Niyo lunaku olwaleero nga mukitegedde nti waliwo betrayal, noonya abaana abasinga okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero. Noonya abantu abasinga okukuba enkyukakyuka olunaku olwaleero. You people, mugenda kweyogezaako. You gonna be the idiots of centuries. Gano ge mazima. Bwoba okimanyi nti oli eyo nga bwoba okuba owuwa okuba towumba, ng'okuba omwana ow'omu nju nga towumbako, nga n'abantu abava mu regions endala eza Buganda oba eza Uganda tebamulumba nga mwe abaana b'omu central bwe mumulumba, you the idiots of the century. Bano abantu nabo balina disagreements zaabwe. They disagree a lot, but they never put down their own. Naye mmwe simply because muwangalidde endowooza mu bwavu, abamu ku mubavu bulumye nnyo famire zammwe, mwagala bintu bya mangumangu bya bugubugu. Kebakizuula nti mwagala bya bugubugu, muli bangalobonani. They are using you, a few idiots, to put down your own. Abantu b'omu central, abantu b'omu Buganda, nze gwe omuntu ng'oyagala Kyagulanyi sikulinaako buzibu. Njogera gwe omwana w'enda ya Nakalama nga gwakera ku makyo gwowuwo okumufiirako. Owuliro oyagala omubuulizeyo ku ttaka,
kino tekiri kuchagula nyeka. Built on fellow artists, you people. You fellow artists ababa mu Central Region. Banji kumwe muba kubo kubafirako. Bantu mwa bateyagaliza mwa baji. Uyinzo kubanga toku watanga nsasi kunyenya. But some of you people, muli barogo. You are pure witches. Muli kumwano wamwe mukuba. Oluva unga mwaga manti bajaja mwa Museveni ya betraying. Mwaga lebyo mwangu, mwaga la kabampani, mwaga lubutara. You busy putting down your own. Oluva unga namwe mugamba. Nti you are somehow okay. You're somehow better. List ya mababa singo kuba. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Biana. Bia Buganda. Bio gero Lugando dufi ilako. Nga bio na wobi tracing ye wawe. Biganda. Completely. Yes. Oluwa lero ngenda kuba muko kuba Ganda. And I'm very point blank. Gwechiru mien kugambi etonso nyua. You people. Muine kichamu. Bwibaba. Nga tebaba luga. Amazima gali nti. Tukirize. Nti history never repeats itself. But rather, fools who repeat mistakes their fell fools did in the past make history happen again. In a video kanji kumye wano, gwa muganda alieyo, ngukuba muganda muno okumufirako. You're such an idiot. Echo sechi menya onchidemu, you are an idiot of the century. Ka video, ngakomeza wano, saliote.